Fuwe danga tukia kudewa ni government, etekeza nti ya kutukiza bulichiduka okubera n'obuuma okupima emisinde kwetambulira buyite speed governance. Bino byogeddwa minister omubeezi w'ebyentambula Fred Byabakama mu mboozi eyakafubo gye tubaddemu. Gavumenti etegeezezza nga bw'egenda okutuukiza okulondoola obuuma obukugira emisinde egiyitiridde kiyite speed governor ng'emu ku ngeri y'okukendeeza obubenje bw'oku nguudo. Yogeddwa minisita omubeezi w'ebyentambula Fred Byamukama mu mboozi eyakafubo. Speed governor abasinga ozoonoona n'okuzikuba baali bakulembeze nga nze bapolitisians bana bizinensi tewaliwo ssente emu abantu balina ogula speed governors zino. Buli muntu yali agula wasanze aleese okuva Kenya, Tanzania wa buli muntu wasanze waleeta ate n'abaziteekamu nga tebalina mumanyirivu bulungi. Agambye nti ministry eri mu kumaliriza emisoso n'ebitongole ebikwatibwako okulaba nga bateekamu obuuma buno. Speed limiter osobola ogimonitaringa ggwe nannyini kampuni aprovidinga transport, police n'egimonitaringa, works n'egimonitaringa ne driver mwennyini. Kiringa bola ba uba safe boda botula yo muntu batuka ono sola kumanya ali wano katina osola kumanya speed ya dukira ko kubanga Uganda technology yeyongedde katugaba ageza kiche tulabe tutonga tusa controlling afu na nola bo muntu atuse kati port control muntu atuse guru na yaduka speed ya manyi nokola communication na mugamba that speed is too high. Ekiragiro ky'obuuma okuteekebwa mu mmotoka kyayisibwa mu mwaka gwa 2020 mwena oluvannyuma lw'obubenje bw'okunguudo okweyongera. Kyokka olw'okusoomoozebwa okwaliwo mu mwaka gwa 2008 obuuma buno bwayimirizibwa. Mu mbeera eyo waliwo omukyala Nansubuga Mariam ow'oku kyalo Kalijjo ebundi bujo eyafiiriddwa abaana be basatu mu kabenje kano. Ayongerako nti yakoma okutegeera nga bbaasi edduka nnyo nga yaddamu okuwulira ng'erina kyekubye. Speed agenda nze okuwulira nali ntudde n'abaana kuba nali nina abaana basatu nange nga ndi wakuna nagenda okuwulira nga waliwo ekintu nga motoka kyekonye awo saddamu okutegeera. Agambye nti yamaze mu baasi ng'anoonya abaana be okutuusa bwe yalabye emirambo. Nagenda okudda engulu nga ndajja n'abaana bange baliwa, abaana bange baliwa, nga ndaba abantu bonna, abantu bamenyeseminyese, abantu bali ku mitweta. Ne nvaawo ne bantambuza ne ngenda okulaba awo emyaka 13 naye ng'agudde wali mu majaani. Ne ntambula ne nvaawo ne bankwatako omulala namulabako kateeteeyi. Geoffrey Bitamirwa kitaawe w'abaana bano agambye nti yawerekedde ku mukyala we n'abaana okugenda okulinnya bbaasi olwo ne bamusibula. Ne batuusa mu kkubo ssaawa emu motoka gyeja limpi nimbalinyisa bbaasi ne basimbula nange nendayo waka. Kutuuka ssaawa nnya ez'okumakya ndaba simu etali mu simu yange enamba omusajja n'angamba omukazi yalinye wali bbaasi n'abaana basatu banabaafudde bbaasi yatujja kisibeera. Ibanda Martin ajjanjaba ab'emitwe Fort Portal ategeezezza nti embeera Nansubuga gy'ayitamu ekyali nzibu nnyo. Batandika okulaba ekiseera ky'omu maaso nga kizibu nnyo like they see no future nabo olumu ne batandika okulowooza nti banange banfe abayingidde mu depression. Mwecho mikwano gy'omuduumizi w'eggye ery'okutaka Lieutenant General Muhoozi Kainerugaba nabo bagenzeeko mu ddwaliro Fort Portal okudduukirira abakoseddwa mu kabenje. Mukama abeebembere kandi mukama abateeremu omugisa mu gye mukola byona. N'akaaguddewo ku lwokusatu lwa wiiki eno bbaasi eyabadde eva ebundi bujjo ng'edda e Kampala bwe yalemeredde omugoba waayo n'egwa okukakkana ng'abantu abasoba 20 baluguzeemu obulamu. Baddereeva bano okuli Asumani Ziwa bagamba nti bakalubizibwa nnyo naddala nga waliwo emmotoka ennene endala eziba zikozesa oluguudo ekyoluusi ekiviirako obubenje okugwawo. Mafunda bw'oba teweetowazizza muno osobola okugenda naye oba oyogenane. Luwero yinza okutuuka owa boda wabeera sayidi ne sayidi n'owatulera n'ajja nawe n'ojja owe bbaasi mutabaamu nga mulimu ow'ekisa n'alinnyamu gwe otatomera wa boda otomera tuleera. Ate ekyokubiri kati saawa zino tulina mmotoka bikajjo pitirivu kati oba ovuga oyinza okusanga mmotoka efudde olwaliro gireeseewo enkya ate n'okoma n'ogisangaawo enkya ate n'okoma n'ogisangaawo ennyini awo naye nga tekulagako reflekta
bati kemoloka yone mabigate ina reflector te ina nefa ne bagenda chiro gelo kula boti moloka yikajeri yawo no lyatusi tirikale bwajate mako namba na agenda barigiza neche abantu abatamanyi ko esabulonjiro godo abeyongede kibako esensobi abantu obayigamo kuvuga moloka yena ateka kukubo bwaulira bwalengera basi musawa kamoloka akatono agamba mba mchie yaze echo kuvuga nakirabira natandiko kwagalo vayo tavayo bwe batibasabye wabewe nsinkano wakati wa badereva na abe minsi bintambulo kulaba bwe bagenda kendeza kubenje buno ubenje bukorwa ba driver echo kisoka tiri muntu mulala atete fetsobora okumara ubenje mukwanya mune sente wa badereva ba bus Huntington Chiwanuka na yembere no ajadde kunkwesengo dembi aboti bulungi mayi kanalyo kakwate na sibabulecho mulundi gumu lwaki eliyamu kubidde simu buli kabenje bwe kabao emusoke kwata simu ye lwaki abasinga obungi ebawa tisapinga nga bavuga muntu avati eri na agula boda nga talina driving permit talina kyamanyi kunyiko kubo government ne mukirizo okuvuga ebunafu bwani alambulude kumateka na mitendero omuntu maino kuita okuvuga basi ngabwe kiri e Kenya e Kenya basi e Fuluma City Nairobi Nairobi City ya mailo 10 e Fuluma City eteko okuba mu badolai basi babidi twasaba gavu omendi banango omuntu avuga basi abelenga awezeza ako e miaka 3 mweji mwetano ayogere nuka wefwe gubatu kako mwaka 2013 okulaba nga badereva bajibwa ko driving permit okubaza ko driving license chokane nyamira olengereje zifunibwamo eteka lili miaka emyaka bweji tibweji yitawo ngoko na mukirasi miaka bweji tibweji yitawo ngoko na mukirasi abasinga permit ziba mupilo nga ntereke eneje kula polisi oba government neja emanya ti miaka joyo jituse permit nkulu bamwe kirasi ndala kirase ndala taita mu driving school permit eri yagulangule ministry erino kuzawo ebudgets eshira la kichino nabamu basaba zibetogedde ko nabo basibe government okongera kugaziya ngudo ne bananyini baso okukiriza ba driver okuvuga ngo mulundi gumba umule usanze nga ba driver bana abasinga babavugisa olusi lutu satu natu so lutu ye nakomawo ani badamu ni bamutikira abantu nabazayo lutu baba twala bananyini baso abegatte mu kibina kya Uganda Bus Owners Association okuli sentebe Simon Nsimire ne Martin tulinawe barigeza nti bakola butawero okulaba nga bajjanja babafunye obuvune mu basi yagudde tukoze bulungi fola okulabirira abo abaalumizi port n'okukolagana n'abo abafiiriddwa okulaba tuyambagana mu by'okuziika bagamba nti basi zaabwe ezisinga mpya era ziri mu mbeera nnungi nga ne ddereeva abalina omusango bamukangavula oba bakumuwa ekibonerezo nga kuyimirizibwa sinzira ku musango nga bwekuba kyokka bagamba ezimu ku baasi zaabwe tezirina speed governor ng'ensonga eno bagitadde ku buuma buno obusinga obutaba ku mutindo wabula nti balina ebifo we beekenneenyeza speed y'abavuzi baabwe kubiriza abadereva baffe okulaba nga batambulira mu speed eziri mu limits ezigezaako okulaba nga zikuuma bulamu bano bongedde okusaasira bakasitoma baabwe baafunye ebisago ne famire z'abaaviiriddwako abantu baabwe ne beeyama obutabalekerera mu kiseera kino n'okukolagana n'abo abaafiiriddwa okulaba tuyambagana mu by'okuziika disan mutyaba ne joseph setimba bakusakidde gulen okulaba kede tv